kano ke katundu kaffe akuba dochi manyi mumalindirire agamba nti abalungi tebannazaalibwa w'erimba gwa talaba anti bw'otunuulira obulungi bw'omukyalo ono okakasiza ddala nti Katonda yabumba Ono imama wa Buganda kabiri nage wa Kabaka wa Buganda, Ronald Muwenda Mutebi owookubiri akoze ebirungi mu Buganda anti emabega w'omwami ow'amaanyi wabeerayo omukyalo omuzira. Ono si mulala wabula ye Sylvia Nagginda Nnaabagereka wa Buganda. Gw'abadde akoma okumutenda obulungi ssaako ne langi ey'omubiri abangi gye twegomba okuba nayo ye ssaawa omanye y'ani. Okwawukanako naffe be bazaalira ku butadde oba wano mu Uganda, Nnaabagereka Sylvia Nagginda wa njawulo anti yazaalibwa Bungereza mu kibuga London mu mwaka gwa 1964 ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogwa Museenene nga kati awereza ddala egy'obukulu 52. Yazaalibwa omwami John Mulumba Luswato ow'Enkumba n'omukyala Rebecca Nakintu Musoke kati mu kibuga ky'Amerika ekikulu New York era nga Nnaabagereka mwana wa Musu. Ng'amaze okuzaalibwa, bakadde be baamwebagajja ne bamuggya e Bungereza ne bamukomyawo ku butaka wano mu Uganda era nga waakulidde. Nnaabagereka mwana wa jjajja anti yakuzibwa jjajjaawe omwami azaala kitaawe omutaka Nelson Nkalubo Ssebuggwawo eyafa omwaka oguwedde ne jjajjaawe omukyala Catherine Ssebuggwawo. Babazaala abaana 7, ab'obuwala 4 n'ab'obulenzi 3 era nga primary yagitandikira mu ssomero lya Lake Victoria School Entebbe oluvannyuma ne yeegatta ku Gayaza High School ng'eno gye yamalira siniya ey'okuna. Atoro ne yeegatta ku Wanyange Girls Secondary School gye yava ate n'adda e Bungereza mu matendekero aga waggulu. Mukyala wa njawulo ddala anti bagamba abalungi tebaba bayigirize naye ye muyivu era ng'alina ddiguli ez'enjawulo okuva mu matendekero aga waggulu nga n'ekyewuunyisa mukyala munnamawulire. Sinkulimbe nti wano nnyinza okusukkawo olunaku olw'enkya ate we tunaatandikira. Ku Rock Kingdom TV amalindirire Samali Kisaache. Mama uno alina mukwano omusufu gw'abaana wamma teyanze eri Ssaabalongo nannyini kuwasa tusiime ne mwami Luswata n'omukyala ne bajjajja Nkalubo mwazaala bulungi labayo mwazaala makula ddala. This is Kingdom TV.